mchala anite msawo okusomeza mama speaker ndi ziva mu mwanyi ngo giye ko bananyinizo abatunze mwanyi nanyinizo okubiri bezifuka foreign exchange ya Uganda era Uganda musente ziva mu mwanyi mwegule dagala nyabo gwoi omulunzi wenta atelyo janja byentezo niri kujanjaba sente government zefu na mwanyi zezizimba amasomero mwe mwasoma mwasoma ku university nga batata bamwete basasula fees kubanga sente zavanga mu mwanyi zabasasuliranga tewali omulundi nagumu Uganda lwe yali etunze mata obante neyingiza wano foreign exchange azimba malwaliro akola nguudo azimba parliament omumu wabadde otudde eyo parliament yazimba ku sente ziva mu mwanyi awo wenyini nakatebe mwaba dotu dewe eti ngo byogera ne wiji kumutwe. That is the money that comes from our foreign earnings. Erange chimo kubyo mwanyi. Tewali Uganda efuna chimu kya kusatu ku sente zive ebweru mu mwanyi. A third of our income as a country in foreign exchange comes from coffee. Sente. Ya ayogera bichi. Katusomese tutya abana. Abana tubasomese chinga omba speaker mulamba tamanyi nti nofuna mu mwanyi tekitegeza nti boji lime manju kati speaker nti tamanyi nti nonte mwanyi yeretere gwanga sente nti